Penga abasiraamu tukakasa nti amajini gakola ki gyegali. Aba Ahmadiyya mubamanyi oba bakadiyani abo kuffar bakafu bawakanya okubeerayo kwaki kwa majini ne Al-Qur'anul Karim Qur'an ekitiibwa Allah bwe yagaa nti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun suratu Dhariyat aya 5:6 satonda majini n'abantu okujjako nga lwakunsinza. Allah tiyaligambye nti yagatonda ate nga tegaliyo. Lwekyo yenna wakanya okubeerayo kwago aba wakanyiza Qur'an. Era bw'alagirwa aya ng'eno n'obujulizi obufaanaganako aya eno nasigala ng'akyagugubidde ku kigamba nti tegaliyo, aba avudde mu Busiraamu olw'okubakanya Qur'anul Karim. Ekyokubanga tetugalabako Suratul Baqara aya 3 Allah yagamba nti dhalika alkitabu la rayba fihi, ekitabo ekyo Qur'an tikirimu kubuusabuusa, hudan lilmuttaqin, Allah yakissa kulungamya bamutya. Ekimu ku bitendo by'abamutya ekisooka yagamba nti alladhina yu'minuna bilghaib, ababakkiriza ebitalabwa, amakulu nga bibagambiddwa Allah oba omubaka we, kitendo kyabatiba Allah. Kati mu byatugambibwa nga tetubirabyeko omuli malayika, omuliro, ejjana, mwe mwali n'amajini. N'olwekyo tewejjaako kitendo kyabatiba Allah abakkiriza ebitalabika ng'obakanya okubeerayo kw'amajini. N'omubaka sallallahu alaihi wasallam yagogerako mu hadithi entuufu mu Muslim naga nti khuliqatil malaikatu min nur, malayika zatondebwa mu kitangaala, wa khuliqal jannu min marijin min nar, ate amajini ne gatondwa mu nnimi ez'omuliro. Amajini ne gatondwa mu nnimi ez'omuliro. Kitegeeza ddala ddala amajini gakola ki gyegali. Pozzi nga bwe nagaa nti musomo gujja kubaako ennyanjula bikwata ku majini, kyetaaga mufune information egakwatako nga mujjira ddala ku source entuufu, olw'ensonga malimba nnyo, aboogera nago bye gabagamba olumu byawukana ne Qur'an ekyegamba. Bwe tudda mu kutondebwa mu Suratul Al-Hijr aya 27 Allah yalaga ku bantu n'amajini kye yasooka okutonda. Information eno kyetaaga nemugimanya kuba Allah yagitubulira mu Qur'an. Suratul Hijr aya 27 Allah yagamba wal janna khalaqnahu, yamala okwogera ku kutonda omuntu era yamutonda muki, naga nti ate n'amajini olubereberye. Wal janna khalaqnahu, ate era amajini twagatonda min nari samum, mu muliro, mu mukka gw'omuliro oba mu muliro. Allah bwe yamala okwogera okutonda abantu nazzaako ekyokutonda amajini. Ekyo ne kiraga nti mu butonde amajini gatusinga obukulu. Ekirala, amateeka ga Allah amajini gagakwatako. Buli tteeka lyonna ly'owulira mu Qur'an ne mu hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam era gakwata ne ku bitonde ebyo majini. Aya eri tugirabye nti saatonda amajini n'abantu okujjako lwakunsinza, tiwali ngeri gye gaalisinziza Allah nga amateeka gaago ga Allah tigagakwatako. Mu Suratul An'am Allah atubuulira tulimala okufa agenda tujjukiza bino abantu n'amajini, agambye nti ya ma'ashara al-jinni wal ins, abanga ekibiina ky'amajini n'abantu, alam ya'atikum rusulun minkum, ababaka tibabajjira nga bava mu mmwe, yaqussuna alaykum ayati, nga babannyonnyola aya zange. Ebigambo ebyo Allah agamba bijja kugambibwa majini n'abantu. Amajini ago galina enzikiriza ez'enjawulo omwana wattu ng'abantu. Mulimu amasiraamu, ekyatakimanyi akitegeere, mulimu ag'enzikiriza endala ng'ey'ennono, mulimu amanaswara oba malokole oba makatuliki oba maseveniside, galina enzikiriza ezifaanaganako bwe zityo. Era Allah mu Qur'anul Karim atugamba bwe yali akootinga ebigambo byago agaali gamaze okukkiriza Allah mu Suratul Jinn aya 11,
Allah naga nti wa anna minna as-salihun gaga nti mumfe mulimu abalongoofu basiraamu wa minna duna dhalik ne mufera mulimu n'abatali abo makulu abali mu nzikiriza endala kunna qara'iqa qidada ne gagamba tuli mu makubo ga jawulo yali ategeeza nzikiriza. Ekirala amajinni agalijemera Allah tabaraka wa ta'ala Allah agenda gayingiza omuliro mu suratu sajda Allah yagamba nti la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in ngenda kujuliza ddala omuliro amajinni n'abantu bonna amakulu bonna abanjemera. Na ekigamba nti amajinni Allah bw'aba yagatonda mu muliro ate aligwokyesa atya omuliro kyanukulwa nti newakubadde yagatonda mu muliro naye kati gakyali mu mbeera ya mu muliro nga naffe abantu be yatutonda mu ttaka tetukyali mu mbeera ya ttaka. Era lumu Rasulullah bwe yatuga shaitaani bwe yagala omukuba ekitawuliro ky'omuliro yagituga n'agamba nti hatta ahsastu nempulira n'okuwulira barda lu'abihi obunyogovu bw'amalusu gaayo fi yadi mu mukono gwange. Yakozesa kigambo obunyogovu okulaga nti tegakyali mu mbeera eri ey'omuliro Allah mwe yakola ki mwe yagatondera. Amajinni ago ge mulaba galimu ekkula lya mirundi ebiri, mulimu amakazi mulimu n'amasajja. Edduwa gye tusoma nga tuyingira mu toyireti eri mu Bukhari nti Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, saba Allah amponye ankingirize amajinni amasajja n'amakazi. Bwali bujulizi obulaga nti mugo mulimu amasajja n'amaki mulimu amasajja n'amakazi. Ekirala ebitondo bye muwulira nti lubaale, mayembe, misambwa, kifaalu, emizimu, ebyo byonna majinni. Timulowoozanga nti bitonde bya njawulo. Ebitonde bimanyiddwa ebirina ku magezi agategeera, mulimu abantu, mulimu malayika, mulimu amajinni, teekako ebisolo, ebinyonyi n'ebiwuka mu bitonde bye tumanyi. Naye kye bayita majinni mwe mugwa lubaale, mayembe, misambwa, kifaalu, biteega, ago gonna majinni. Okwawukana kw'amannya ago Abaganda balina kwe baazimbira, nga lye bayita ejjembe lye basinza, lye bayita lubaale lye basinza, lye bayita ejjembe lye batuma okulumba abantu, gwe bayita omuzimu gwe guzaalukuka mu muntu ng'afudde ne gukomawo ne gwogera eri abantu, n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Ekirala kye mulina okumanya, edda nga Allah abantu banaba kuwuguka kumuvaako, ekituufu kyali nti amajinni gaali gatya abantu, naye bwe twatandika okuba nga tugasinza Allah agamba fazaaduhum rahaqa, ne gongera abantu ne bagongera okwekuluutaliza ku bantu. Suratul Jinn. Naye mu kusooka amajinni ge gatyanga abantu naddala abakkiriza, naye ennaku zino ffe tutya amajinni. Era bakuga ati yingira mu nju eyo mulimu amajinni, otya okuyingiramu yadde okusulamu. Ekirala amajinni ago galya nga naffe bwe tulya, era ganywa nga bwe tunywa. Hadithi ya Muslim mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum falyakul biyamini, omumu bw'abanga alya emmere aliise ddyo, era bw'aba anywa falyashrab biyaminihi, aliise ddyo we, fa inna shaytaana yaakulu bishimalihi wa yashrab bishimalihi, kubanga shaytaani eriisa kono waayo era enywesa kono. Ne mu hadithi endala mbaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam, bwe tuba tulya ennoga n'egwa wansi, yatugamba nti liyumit ma kana biha min adha, omuntu ajjeko obukyafu obugiriko, wali akulha hajiriye wala yadaha li shaytan, tagirekera sitaani. Sitaani awo yali ategeeza majinni. Na ekirala amajinni Allah yagawa obusobozi, gasobola okufuuka omuntu ne gagira mu kifaananyi ky'omuntu, gasobola okugira mu kifaananyi eky'ensolo oba eky'ekiwuka, naye tegasobola kugira mu bifaananyi bya Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allah yamuwa obukuumi mu ekyo, era ekyo tikitusoboka yadde mu ndooto jinni kwefaanaanyiriza Nabbi newakubadde gagezaako sallallahu alaihi wasallam. Tetusobola kugirayo ddala kifaananyi kyali kya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi yagamba nti man ra'ani fil manam, andaba mu kirooto faqad ra'ani, aba ndabidde ddala nga bwe nali nfaanana. Fa inna shaytaana la yatamathalu bi, sitaani tenneefaanaanyiriza amakulu ey'omu majinni. Na
ekiyagamba nti tesobola kunneefaanaanyiriza kyali kiwa amakulu nti esobola okwefaanaanyiriza omulala nejja eitha mu ndooto oba ne tugirabirako ddala maaso ku maaso. Pozzi n'ekirala kyenjagala tuyige okuba nti omuntu takkirizibwa kuwasa majinni. Agabe gali ge tugambye nti makkiriza mutokkirizibwa kubanga okola ki ogawasa. Naye nga situnabalaga nti kikkirizibwa tikikkirizibwa kyetaaga ne mumanya nti kyo kisoboka. Kisoboka naye tekikkirizibwa. Nga bwe tugamba kisoboka oli n'alya ekifudde kyokka naye nga tekikkirizibwa. Lwaki kisoboka? Kubanga amajinni lisobola okugira mu kifaananyi ky'omuntu. Liba lijjidde mu kifaananyi ky'omuntu ate naawe ng'olina ekifaananyi ky'olimu tewali awo kigaana mwami mu bantu kwegatta na jjinni ekyala. Kisoboka naye nga tekikkirizibwa mu sheriya, era tewali mu baatulembera balongoofu yagawasa. Ekiraga nti kisoboka Suratul Rahman aya 74 Allah bwe yali ayogera ku bakyala b'omujjana yagamba nti lam yatmifuhunna insun qablahum wala jan. Olubereberye nga bakyali ku nsi teri muntu yenna yali alabaganye na bakyala abo Allah baatunyumiza mu jjana yadde amajinni tegalabaganangako nabo. Allah yakyogera nti abo ab'omu jjana tewali bamajinni gali balabaganye nabo, kyali kitegeeza nti kisoboka. Sheikh okuva mu nsi y'e Morocco ayitibwa Mustafa Muhammad Shakhman yagamba nti hadha mumkin fi rijali wa nisa, kino kisoboka ekyokwegatta amajinni n'abantu mu nsonga z'obufumbo. Wadhalika anna aljinniya qad yatashakkal bi surati insan kamil al-a'dha, lwansonga nti ejjini liyinza okujjira mu kifaananyi eky'omuntu ajjuuliridde ebiyungo makulu n'ebiyungo ebyo ebyensonyi lisobola okujja nga libirina. Kati ne kiba nga kisoboka omuntu okuba nga yeegatta nabo naye nga tekikkirizibwa n'akatono. Oli aba akikoze aba ajeemedde Allah, naye singa oli aba akikoze wasobola okubaawo okuzaalagana. Ekigambo ekisengejjera ekituufu tekisoboka kuzaalagana wakati w'amajinni n'abantu. Wakubadde Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yagamba nti kisoboka naye abamanyi bakigaana. Sheikh oyo agamba mu Mustafa Muhammad Shakhman waradat ahadith kathira, hadith zajjanga nyingi fi tanakuhi al-ins bil-jinn, okuwasangana wakati w'amajinni n'abantu, watawaludihim n'okuzaaliragana, lakinaha dhaifa, naye si ntuufu n'akatono. Kino kyekiraga nti n'oli agamba nti yazadde ettimba yazadde ngo, wallahi nkibagamba abasiraamu tekiba kituufu. Wabaawo okubisibwa okw'ekika ekyawaggulu, oli agambye nti oli yazadde ngo yazadde musota n'ebifaanaganako bwe bityo, era wabitunyumiza bunyumiza. Naye ogaa nti wali okirabye oli agamba nti nze nazaaza omukazi ono oba ye mulago oba mu lusuku, naye nagenda okusikayo omwana gwali musota oyo aveeyo mu nsi, awo obujulizi ku nsonga eyo. Ekirala waliwo ekyawanuuzibwa nti Balqis eyali n'abakyala e Yemeni, mumanyi Allah gwayogera mu suratu An-Naml, waliwo ekyagambibwa nti maama we lyali jjinni, n'ekyo si kituufu. Mubavuunizi ba Qur'an Ibn al-Arabi mu tafsiri ya ahkam al-Qur'an ye bw'atyo yagamba nti hiya Balqis yayogerwako nga n'abakyala we Yemeni oyo bintu Shurahabil, muwala wa Shurahabil, Malikatu Saba n'abakyala we Saba wa Ummuha Jinniya, ti maama we lyali jjinni. Ebyo si bituufu nti nnyina lyali jjinni. Pozzi ekirala, amajinni nago gafa, neme kulowooza nti tegafa. Omulina ekika ky'amajinni agayitibwa emizimu, nagyo gifa. Ekyokuba nti omuntu afa ne gusigala nga gukyayogera ne bulumba abantu kitegeeza nti tukufa. Obujulizi obulaga nti amajinni gafa, Allah yagamba mu Qur'an kullu nafsin dha'iqatul maut, buli mwoyo kiba mu nafsi, kitegeeza kyonna ekirina nafasi okussa, buli kyonna ekirina okussa kyakoma kufa. Ebizimu n'amajinni nabyo bissa, ensonga lwaki bifa.
نومك صلى الله عليه وسلم حديث البخاري يلين قال لك وجه سما اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت يلين قال مريضا قامتي أنت الحي أي الله بمرم الذي لا يموت أتفا والجن والإنس يموتون يا الجن نامات بفا نيشرا مكبوغا مدينة waliwo sahaba radiyallahu anhu yatta ejjinni ate nalyo ne limutta bafiira kumu bwe yadda wakana asanga mukyala we ng'ayimiridde wakati wa muliraanwa ne wakati w'amakaage kuba ne limukwata yalina effumu kuba yali ava mu lutalo okutuusa bwe yayagala okufumita mukyala we effumu mukyala we namuga asooka oyingire mu nju olabe ekiriyo yagenda okuyingiza ku kitanda nga sessota yezinzeeko tusali yakwata effumu n'afumita omusota ogwo n'aguleetera ku ffumu eryo n'alisimba mu kisaakaate omusota ne gutandika okubaganira ku ssimu ku ffumu eryo baali bakyali awo abalabi bagenda okulaba omusota gufudde ne sahaba afudde ekitegeeza nti amajjini nago gafa tumanyira ku kiti eryo lyali jjinni amawulire bwe gaatuka ku mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna bil madinati jinnatan qad aslamu majini mulimu Madina mulimu amajini agasilamuka idha rahitu minhum shay'an mulabangako embeera bwetyo kusanga okusota awakaawo faadhinuhu 3 ayyam ulabule ennaku 3 wa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluhu fa innama huwa shaytan buddamu ne bweyoleka mugutte kubanga yeba shaytan mu hadithi ya Muslim olyajja gamba nti ejjinni erikkiriza litya okugira mu kifaananyi ekyomusota wadde wano baseeka batugamba amazambi tegakafuwaza naawe omuntu oyinza okwambala ekyambalo kyamayika ejja kusumya ekyamadona ng'ejjini bwe lyambadde ekyambalo ky'omusota nga naawe okutagamba nti okafuwadde era nalyo tekugamba nti liba likoze eki tiriba likafuwadde nedda يبربا وقليل من السدريايو من حيث لا ترونهم ومتصبرا بربنا متصبرا بربنا وبكرا إلى الوقت يزوجه وبكرا إما فتح كرتي بربا جولي الوقت وقت من الستان ونصار بمقامات ستان يمجني فبصير بسمك بي كتابو كاتي يمجني الستان نبدأ وبدي يزوجه مجني مرمى مكيزا يمنا نتعي olwekyo kiyitibwa sitaani si kyekitegeeza nti ate olu sitaani kyekye sitaani oba obusitaani eba nneeyisa mbi ey'ekitonde Allah kyatonze
ayinza okuba ejjinni oba omuntu n'omuntu ayinza okuyitibwa shayitaani mu nneeyisa ye n'ejjinni liyitibwa shayitaani mu nneeyisa ola ibulisi yafuna tayito y'okuba nti sitaani amaliga bwagamba mu surati ddini aya 5 Allah kana min al-jinn yali jinni fafasaka nilyonooneka an amri rabbihi neriva ku kiragiro kya Allah kitegeeza lyali jinni niryoka lifuuka sitaani obutonde asigala ng'era liri mu butonde bw'okutondebwa mu muliro nga n'omuntu bwakunga banne bakole ebikyamu ne tumuyita sitaani naye n'asigaza obutonde bwe tiwali Allah kitonde Allah kyeyatonda nti eno sitaani wabula eba neeyisa tolaba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mukulembeze we yalagira bamuleetere embalaasi agirinnye n'embalaasi eyo kata emutte okutuusa yali yagamba nti ma hamaltumuni illa ala shaytaan abange ensolo gye mundeetedde njirinnye mundeetedde sitaani njereere kakali lwaki yayita ensolo eyo sitaani liannahu kana mutamarridan kubanga yali rebellious nga ekoze etya mutamarrid yeewaggudde kati buli kitonde kyonna ekyewaggula kiyitibwa shayitaani ne bw'aba muntu ne bw'eriba jjinni era kyova olaba suratu nnas qul a'udhu birabbi nnas maliki nnas ilahi nnas min sharri lwaswasi lkhannas alladhi yuwaswis oyo alabankanya fi suduri nnas mu bifuba by'abantu Allah yagamba nti min aljinnati wannas nga sitaani oyo ava mu majinni n'abantu era Allah n'agamba mu suratu al-an'am aya 12 wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa buli nabbi yenna twamuteerawo omulabe shayatina al-insi wal jinn nga sitaani mu bantu ne mu majinni kitegeeza n'omuntu aba sitaani n'amajinni ne gaba sitaani kitegeeza tiwali wakati wa muntu na majinni kitonde kiyitibwa ki shayitaani naam Allah kiyagamba mu Qur'an suratul Kahf nti afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni sitaani mugifuula ezzadde lyayo sitaani mugifuula n'ezzadde lyayo mikwano gyammwe nze ne mundekawo awulya ayinza okuga nti shayitaani kitegeeza yazaala sitaani nedda ekituufu Allah liyayita ezzadde lya sitaani tekyali mu buzaale wabula kyali mu nneeyisa kati oyinza okuyitibwa omuzzukulu wa sitaani bw'oba weeyisanga yo oyinza okuyitibwa muganda wa sitaani bw'oba nga weeyisanga yo kibula Allah yagamba mu suratul Isra aya 27 innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin abadiibuuzi baganda ba sitaani naye mu buzaale nedda muki mu nneeyisa n'omuntu yennyini Allah omubaka yamwogerako n'agamba sallallahu alaihi wasallam idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas omumu bw'aba asaala ng'alina kyatadde mu maaso okuziyiza abantu farada an yajtaza bayina yadayhi olina ayagala okuyita mu maaso ge falyamna'uhu marratayn amuziyize emirundi ebiri fa in aba bw'agaana omuntu oyo falyuqatiluhu amulwanyise rasulullahi n'agamba fa innama huwa shaytaan kubanga omuntu oyo aba sitaani kati olaba naawe omuntu bozzeemu okwewaggula n'otakola Allah kyayagala ekyobutasala asaala mu maaso rasulullahi n'akuyita shaytaan naam kibula ku lunaku olw'eqiyama nedda wano ku duniya suratul baqara aya 14 Allah agamba nti wa idha laqul ladhina amanu abannanfusi basisinkana abakkiriza qalu amanna baga ntukkiriza wa idha khalaw ila shayatinihim niye abannanfusi bagenda eri sitaani zaabwe qalu inna ma'akum baga tuli nammwe boogera n'amajinni nedda abavunuzi ba Qur'ani bagamba twano bagenda eri sitaani zaabwe nga bavudde mubakkiriza bebadde bakwenyakwenya kyali kitegeeza nga bagenzi mu bakama baabwe abannanfuusi abakulu ne Allah yaziyita shaytaan mu surat Fussilat aya 29 Allah ayogera ku bakafiiri n'agamba waqala alladhina kafaru baligamba abawakanya amateeka ga Allah nti rabbana ay Allah waffe arina alladhaini adallana min aljinni wal ins tulage abo ab'emirundi ebiri abaatubuze wano ku nsi ne Allah agamba min aljinni wal ins nga baavanga mu majinni ne mu bantu kati ezo zizaalinga shaytaan kitegeeza tiwali kitonde kyatondwa ati eyo shaytaan wabula eba neeyisa ekirala shaytaan erina amayembe hadithi weeri rasulullah yagamba nti inna shaytaana tatlu baina inna shaytaana inna ashams naam kansome endala hadithi etali eyo rasulullah yagamba sallallahu alayhi wasallam ng'atulagirira ebiseera bye tulina okusaaliramu yatugamba nti maqsur an ssala tosaaliranga mu kiseera kino hatta taghruba shams tusanga enjuba egudde fa innaha taghrub baina qarna shaytaan kubanga enjuba egwira abiri aga sitaani
awo oli wabuuliza nti ekitegeeza sitaani ennene ennyo bw'eba erina amayembe abiri ate ng'enjuba bw'eba egwa ayita wakati w'amayembe abiri kitegeeza sitaani ennene okusinga ki enjuba. Imaamu Nawawi yakinnyonnyola mu Riyadu Salihina ku hadithi ya 236 n'agamba nti wal murad ekyagendererwa ku mayembe ga sitaani wano at-tamthil yali njogera ya gereza ومعناه أمكروا أجاكر أمكسك أنه حينئذ يتحرك الشيطان وشيعته ويتسلطون كسيرة الستان كويجريسا ekisera Allah sitaani azita obukumi musibu babutono nezejirisa nnyo ng'enjuba wekola ki egwa yenjogere ey'okugeresa eyali eraga nti enjuba egwira mu mayembe gaki ga shayitaani. Na amajini galaba malayika ezimu nayo information mugifune. Amajini gasobola okulaba malayika ezimu si zonna. Amakulu tegasobola kulaba malayika egenda kujjamu omwoyo gwa muntu kuba gali badde gatubuulira nti ono agenda kufa oba tagenda kufa. Ekitulaga nti amajini galaba malayika ezimu Suratul Jinni aya 8 Allah agamba wa anna lamasna as-samaa, naye omubaka nga amaze okutumwa twagenda ne tunoonya oba ne tulinnyuka waggulu ogenda ku ggulu fuwajadinaha ne tulisanga eggulu eryo muli atharasa nga lijjudde abakuumi shadida ab'amaanyi washuhuba n'ebitawuliro. Abavunuzi ba Qur'ani bagamba nti Rasulullah nga tannatumwa amajini galinnyukanga mu bwengula okuwuliriza ebyama Allah bye yawangaza malayika nga zikka ku nsi, naye bwe yamala okutumwa Allah n'asimbawo malayika. Kati amajini kyegagamba wano tugezaako kati okulinnya ng'omubaka amaze okutumwa tusangayo abakuumi, kitegeeza galabira ddala abakuumi ngagamba nti ate tujja kusobola tuddeyo. Ne mu Suratul Anfal aya 8 Allah akitulaga n'agamba nti wa idh zayyana lahum shaytaanu a'maalahum, jjukira sitaani bwe yawundira abakaafu baali mu lutalo ebikolwa byabwe, waqaala ne bagamba nti la ghaliba lakum al-yawm, leero teri agenda bawangula minannaasi mu bantu, wa inni jaarun lakum, era ngenda bataasa. Allah agamba nti falamma tara'atil fi'ataani, gurupu ebbiri bwe zaayolekangana ey'abakaafu n'ey'abakkiriza, nakasa ala aqibaihi, sitaani yadduka neteekako kakokola tondeka nnyuma, waqaala neega nti inni bari'un minkum, nze nsambye, inni ara ma la tarawun, abange nze ndabye bye mutalaba. Ibn Kathiri yagamba nti Ibilisi yali erabye malayika. Obwo ne buba bujulizi obulala nti kisoboka amajini okulaba malayika olumu. Abasezi babaako majini bannanga abasezi timukubanga bukubi okujjako agenza okusera nga ategeera, naye bangi bali ennyama z'abafu ne basera amalimiro g'abantu naye baba tibategeera. Majini ge gababaako ge mazima agakaawa. Era mulabanga omusezi rukuya ya mukutu mutandike basomerera Allah abataasa ekirwadde ekyo. N'okulya abantu sharia tekikkiriza. Suratul Hujurat aya 12 Allah yatugamba wala yaqtab ba'dukum ba'da, abantu bageyanga banne. Yali abijjisa okugeya n'agamba nti ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maita, omumwe yali yagadde okulya ennyama ya muganda we ng'afudde. Olaba Allah yaleeta ekyokulabirako ky'omuntu ageyezza n'akifaananya n'ono alidde ennyama ya mufu. Yali nga alaga nti nga bwe kiri nti okulya ennyama y'omufu kiri haramu, nabwe kityo okugeya bwe kuli, n'olwekyo abeera akaayi aya eyo ebakwatako nnyo. Mpozi ekirala ngo kituufu omusezi ayinza okusera ennimiro oyo era neekosebwa nga naawe bw'ologebwa amajini ne gakkosa. Oli najja akunamira ennimiro oyo ne bukya ku makya ng'ekaze, naye Allah wa buyinza, amajini olumu gayingira mu biwuka oba ebinyonyi, ng'oli amaze ogikunamira ne gatandika okulya ebibala ebyo paka lwe bivunda ne biggwawo. Kyova olaba edduwa weeri bw'obanga ebimera bibimulisiza n'osoma edduwa Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Naam, eddakiika 2 ziweddeko ezibadde zikwata ku majini. Kitegeeza tubisazeeko. Katugenda kudda ku omusiraamu byali soose okutegeera nga tannaba kusomerwa rukuya. Mpozi guno omusomo gwe tuvaako ebikwata ku majini, ebisigaddeyo ngenda bawa mitwe gyabyo na ansa. Enjawulo wakati w'amajini ne malayika, abantu babyawula. Abanaswara bagamba nti amajini ze malayika ezajeemera Allah. Nedda, fe tugamba malayika
tezijemera Allah amajini gazijemera gamujemera. Suratu Tahrim aya 6 Allah bwatu bwakiraga malaika tezijemera Allah amajini gamujemera. Kivula banga ne Iblis kana min al-jinn lyali jinni lijemera Allah. Enjawulo eyokubiri wakati w'amajini n'abantu, wakati w'amajini ne malaika, Allah addira malaika n'azifuula ababaka be ne zituleetera obubaka mu nsi eri bannabbi nga bwe gwali. Ne Allah tatumangako jinni lireete bubaka eri bantu oba eri majini ganne waago. Mu suratu al-Hajj aya 75 Allah agamba Allahu yastafi min al-malaikati rusula. Allah mu malaika mwalonda ababaka. Ekirala enjawulo kati wa malaika n'amajini, Rasulullah yatugambye malaika zatondwa mu kitangaala ate amajini gatondwa mu muliro. Eyo nayo nebanjawulo. Pozzi mu bufunze Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mbaka wa Allah eri abantu n'amajini. Obujulizi webuli era lumu Allah yamugamba agendeko mu ddungu agasomera Qur'an, ye yali tategedde nti gyegali. Ekyo kiri mu suratu Al-Ahqaf aya 29 Naam. N'ekirala amajini gadduka speed omuntu kwatatambulira. Okimanyi bulungi Nabbi Sulaiman bwe yalituma e Yemeni lwali lutemya lwaliiso nga likomyewo, eyo speed omuntu tagirina. N'ekirala amajini gasobola okwokya amayumba g'abantu. Rasulullah kyeyava atugamba nti bwe tuba tugenda okwebaka tuzikize amataala. Era lumu yali atudde ne basahaba, ejjini ne lijja nga likulukusa katadooba paka lwe lyayokya ekyaliro kwe yali atudde. Era bwe yamala n'abagamba nti mbanga mugenda okwebaka mukolenga ki, muzikizenga amataala. N'ekirala amaka omubeera okudiibuuda oba ogafudde maka g'amajini. Omumaka yagamba sallallahu alaihi wasallam firashu lirajul, kyetaaga maka g'omuntu wafunemu ekitanda nga kikye, wa firashu limraatihi kirala kya mukyala we, wa thabit lidhayf kirala kya mugenyi, n'aga nti warabi'u lishaitan, ekyokuna kiba kya sitaani. Kubanga oba mudiibuuzi, kati obeera mudiibuuzi oba mu byakusula, mu byakwambala, mu byakulya, mu byakunywa, shaitaani ebeera mu maka ago. N'ekirala zibeera nnyo mu butale. Rasulullah yatugaa nti la takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu fi ssuuq, tobeeranga bw'obanga osobodde okuba nti gw'osooka okuyingira mu butale yadde asembayo okuvaayo. Fa innaha ma'arakatu shaitaan, kubanga ntabiro ya sitaani. Wa biha yansubu raayatahu, gyetusimba ne bendera yaayo. Kivula bw'oyingira mu katale somanga edduwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ebifo ebirala ebya shaitaani wakati w'ekisiikirize n'omusana, Rasulullah yagaana niyajirisa bayina Allahi wa shams, oli okutuula wakati w'ekisiikirize n'omusana batera nnyo kivunula nti ku lubalazaawo. Waqaala ne bagamba nti majalisu shaitaan, baka yagamba nti ebyo bifo bya shaitaan. Iblisi jinni tiririddamu kugondera Allah tabaraka wa taala paka qiyama. Niye amajini agasigadde gasobola okusiramuka ne gava mu ki, ne gava mu bujeemu. Bwenansonyiwa ebigakwatako bingi. Wa barakallahu fikum. Kati omusiraamu byalisoose okutegeera nga talina bakusomerwa ki, ruqya. Ekimu ku byo ateeka okukakasa ati amajini gyegali. Buli wali eddogo basiraamu wabaawo amajini. Kubanga oli wakasukira akati n'ogwa oba nakwatako n'ogwa nga bye mwalabye wakakande, oli gwe yakutteko n'agwa eri, ekituufu yamukubisiza amajini ge, kyekyenkomeredde. Oba si ekyo yabadde katemba, naye amajini ge bw'otabaako obukuumi asobola okukukwatako, okusongako olunwe n'ogwa eri. Katuteeka okukakasa nti amajini gyegali, era tuteeka okukakasa nga tolina bakusomerwa ruqya nti ddala amajini gasobola okukwata omuntu. Lwaki gasobola omukwata? Allah bwe yali atubulira bali ba riba engeri gye bagenda okuva mu ntaana, yatugamba atya, alladhina yakuluna riba la yaqumun, abalya riba tebagenda kuyimuka nga bava mu ntaana illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan min almas, bajja kuba mu ngeri y'okutambula nga batalantuka nga balinga omuntu akwatiddwa sitaani, amakulu amajini. Ayo yali ekakasa nti amajini gasobola okukola ki, okukwata omuntu. Era yenna agenda omusomerera ng'ate akibuusabuusa nti ndwadde endala, Allah ayinza obutamusaasira kukola ki, kujjanjabibwa oba kuwona. Pozi n'ekirala amajini tugajjanjabisa
amalagala ga bika bibiri. Amalagala agatubuulirwa mu Busiraamu nga habat sauda, nga zaitu zaitun n'amalagala amalala, ate era netugajjanjabisa ne ayat qur'aniya. Ngambye ayat qur'aniya oba edduwa eza bulijjo, olumu n'ebigambo ebyaffe ku bwaffe nga tulina dduwa gy'omanyi ogamba ayi Allah omwana wange ono oba maama wange ono amagini gamukutte sina kyenkugattako, ayi Allah mutaase, nakyo kikkirizibwa. Mpozi ne ashab shaabiya, eddagala erya habo nalyo likkirizibwa. nga mulaba mpulira mbukulini, mpulira ssaanya, mpulira shaitani kira, eryo lyonna ddagala shaabiya, ezo habo eziri liquid. Naye tubakubiriza nti temulisukkulumya nnyo ku lino eririko obujulizi nga habat sauda. Ojja kugenda eri abatunzi b'amalagala nga habat sauda mutono, naye ng'eryo lyemmenye mpitirivu obungi. Abantu nga bwakya ku makya nga bagamba nti likola nnyo n'okusinga habat sauda, kubanga oluba okulimira wooti ng'owunga ate eriwunza tiryalibadde ddungi, kuba habat sauda yo tekuwunza, ekwata mpola mpola paka lwekusensera shaitani n'enzigobamu. Tetugamba nti amalagala ago mabi, naye timugasukkulumya, kugaliko obujulizi okuva mu Qur'an al-Karim. Na mpozi ekirala, enzijanjaba ey'Obusiraamu nga tonnaba kugenda kusomerera oba gwe kwesomerera, olina okukimanya nti enzijanjaba y'Obusiraamu tekola ku ndwadde z'amajinni zokka, n'endwadde ez'omubiri nazo tuzijjanjabisa enzijanjaba ey'Obusiraamu. Naye bw'ogenda mu nsi ojja kisanga ng'ekigambo rukuya kyakyaka nnyo ku ndwadde za shaitan, ekitali kituufu. Omanyi omu oyo gwe mbagambye ayitibwa Sheikh Mal al-Maghribi, bwe yali awandika ku nsonga eyo yagamba nti bwakya ku makya ng'abantu basinga kozesa rukuya ku ndwadde za shaitan. Naye ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi ezisinga obungi rukuya shar'iyya yalinga ekozesebwa ku ndwadde za mubiri. Tunuulira yabojjebwa omusota, tunuulira Sayyidina Ali radiyallahu anhu eriiso bwe lyali limuluma Rasulullah n'amukwatako n'amujjanjaba. Tunuulira Rasulullah bwe yakwatanga ku ki ku bbwa eryabanga limuluma n'afujja mu ttaka n'akwata otutako otwo n'atuteeka ku bbwa n'asoma edduwa ega bisimillahi turbat ardina biriqat ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Eyo tiyabanga ndwadde ya shaitani. Kitegeeza bwe mulwalanga emitwe mukwatenga Qur'an oba al-Fatiha, musomereemu amazzi munywe, era nawe ojja kuwona. Rukuya tekola ku ndwadde zokka nga za shaitani. Kibuddeyo bulungi. Mpozi n'ekirala, toyinza kugenda kugamba nti ogenda kwesomerera oba kusomerera nga tonnakakasa nti eddogo gyeriri. Mu Qur'an al-Karim suratul Falaq, Allah bwe yatugamba twekingirize obubi bwabwe yagamba nti wa min sharri naffathati fil uqad, saba Allah tukingirize n'obubi bw'abakyala abafuwa mu bituttwa nga baluga bannaabwe. Abafuwa mu bituttwa nga baluga bannaabwe, Allah yatulagira twekingirize obubi bwabwe. Sheikh Abdurrahman bin Hassan Ali Sheikh yali ayogera ku aya eyo yagamba nti walawula anna lisihri haqiqa, singa eddogo ddala tiryaliyo, ma amara Allahu bil isti'adha minhu, Allah tiyaliragidde tube nga tulyekingiriza. Oteekwa okuba nti oyagala bakusomerere oba weesomerere ng'omaze okukakasa nti eddogo gyeriri. Mu suratul Baqara aya 12 Allah agamba wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, abalogo tebasobola kukosa muntu yenna kujjako nga Allah yayagadde. Bwali bujulizi obulaga nti eddogo lisobola okukosa omuntu naye singa Allah aba ayagadde. Mu suratul An'am aya 8 Nabbi Ibrahim yagamba abashiriki wala akhafu ma tushrikuuna bihi, ebyo bye mugatta ku Allah sibitya, muli amajinni byonna byonna sibitya, illa an yasha rabbi shay'a, kujjako nga Allah wange ayina kyayagadde. Obwo nawo obujulizi obulaga nti Allah bw'ayagala oyinza okukosebwa eddogo. Mu suratu Al-A'raf aya 16 Allah yagamba ku balogo ba Faraawo, saharu a'yuna nnas, baaloga amaaso g'abantu, wastarhabuhum, ne babatiisatiisa, wajaw bisihrin azim, ne baleeta eddogo eryali eddene. Okuba nti baaloga amaaso g'abantu baatuka okuba nti balaba egibadde emiguwa nga giringa misota, amaaso nga galogeddwa, era eriiso
kiyungo ku biyungo ebisobola okukosebwa eddogo. Ate mu suratu Yunus aya 87 Nabbi Musa yagamba abalogo ti ma ji'tum bihi sihr, ebyo bye muleese eddogo, inna Allaha sayubtilu, Allah jaddi fulula. Ogamba nti bye muleese eddogo nga kigambo ekyava mu nabbi wa Allah, ate n'abagamba nti ajjaddi fulula, kyali kitegeeza nti eddogo likola ki gyeriri. Ni Allah yagamba mu surat Taha aya 69 wala yuflihu as-sahiru haythu ata, omulogo tasobola kutuuka ku buwanguzi yonna gy'aba alaze. Era bw'olaba akusindikidde eddogo ne likosa liba temporary, naye nga tekisoboka kuba nti omulogo atuuka ku buwanguzi. Omubaka sallallahu alaihi wasallam naye yatugamba nti jitanibu sab'a al-mubiqat, mwewale amazambi 7 agazikiriza. Mu mazambi ago yayogerayo asihiru, eddogo. Kitwalisabye Allah, omubaka teyalitubuulidde nti zambi ddene singa teryaliyo. Kivuddeyo bulungi. Mpozi ekirala, ekimu ku bika by'eddogo mulimu kye bayita ekiiso. Saagala kirwako olw'okufunza ebiseera, naye ng'ekiiso lwakukiyita kiiso naye nga mu mazima mutima gutaagaliza, kubanga ne muzibe asobola okukuba omuntu ekiiso. Singa oli ayogera ebirungi byo awali muzibe, omutima gwe ne gutakwagaliza, ebintu byo bisobola okukosebwa so nga talaba. Ekyo kyayitibwa kiiso lwa nsonga nti obutaagaliza buno buba bumaze kulaba. Naye obutaagaliza buyinza n'okumala okuwulira. Binaga nti gundi no yaguze emmotoka nga togirabyeko, mu butamwagaliza n'akosebwa. Ekiiso gye kiri era kika kya ddogo. Era abamanya bamu bagamba nti ekiiso wano kukosa omuntu, ddogo lye liba liyingiddewo. Abalala bagamba nti maanyi ga njawulo tegamanyiddwa, naye nga bangi bagamba nti liba ki? Liba ddogo. Ekiiso ekyo mwana wattu n'abatali basiraamu bakikkiriza. Nali nkinoonyerezaako mu kitabo The World Book Encyclopedia eya edition 1991 bayogera ku kiiso. Abatali basiraamu mu bufunze bakakasa, bw'osoma ekitabo ekyo n'ogenda ku chapter ekwata ku evil eye, kye bayita ekiiso, ojja kulaba nga bakakasa nti gye kiri. Rasulullah yatugamba nti al-aynu haqqun, ekiiso ddala kituufu gye kiri. Era naga nti walaw anna shay'un, yagamba atya? Al-aynu haqqun, ekiiso ddala kituufu gye kiri. N'agamba Rasulullah nti walaw kana shay'un, singa waliwo ekintu sabaqa al-qadara, ekyalibadde kivuganya okugera kwa Allah, la sabaqathu al-ayn, kyalibadde kiiso. Naye tukisobola kuvuganya ne kiwangula okugera kwa Allah. Wa idha staghsiltum, mwabakubye bannaabwe ebiiso, bwe mbanga musabiddwa munaabe ku mazzi, faghsilu, munaabenga. Kubanga njigiriza ya Busiraamu ti oli bw'okakasa nti yakubye ekiiso, mugamba anaabe ku mazzi agasigaddewo, naawe oganaabe. Eddogo lye mbagamba nti gye liri likosa, wallahi tirisobola kuyimiriza nkuba butatonya. Kubanga abantu balowooza nti eddogo lisobola okukosa buli kimu. Teri ddogo lisobola kukosa nkuba ne mumuteekaawo ekinu ne mulikiteekamu oluyina, wallahi eri enkuba eba etonnya butonnya, so nga lisobola okukosa omuntu n'akola ki? N'afa. Ekiiso ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam waliwo yatunula ku munne nga anaaba, so yali sahaba munne n'amutunulako, naye n'atamusabira dduwa ya mikisa, sahaba n'agweri era n'okufa yafa. Rasulullah kutusale kyamuyisa bubi, n'agamba nti mulowooza ani yatusiza kino ku munne? Embaga gundi yamutunuddeko, Rasulullah n'amutumya. Tusale yamubuuza ti alama yaqtulu ahadukum akhahu, kyalisinzidde ku kyomu mmwe okutta muganda we. Hala idha ra'aita ma yu'jibuka barakta, singa bwe wamulabyeko ekikusanyusa ku mubiri gwe wamugambye nti barakallahu fiika, Allah kuteremu omukisa. Mulaba olabanga ku munno ekintu nekikusanyusa, musomere edduwa egamba nti barakallahu fiika. Awo ne bwanaabawo shayitaani ezikutambulirako nga zikuweereza, zijja kumanya nti awo n'omusajja mukwano gwe, olaba musomedde n'edduwa, tetugenda kumukosa. Ekiiso kikoseza ddala. Omubaka yagamba mu hadithi ya Jabir radiyallahu anhu, al-aynu tudkhilu ar-rajula al-qabra, ekiiso kisobola okuyingiza omuntu mu ntaana. Wa tudkhilu al-jamala al-qidra, kisobola n'okuyingiza eŋŋamiya mu seppiki. Sheikh Abdussalam Wahid Bali yannyonnyola engeri ekiiso gye kiyinza okuyingiza eŋŋamiya mu seppiki,
n'agamba nti ekiiso kiyinza okukwata eŋŋamiya nebanga ebulayo katono okufa, musiraamu n'agisala n'agifumba mu seppiki ne bagirya. Ekyo Mbaka kye yali ategeeza nti ekiiso kisobola n'okukola ki? Okuyingiza eŋŋamiya mu seppiki. Mu hadithi endala Mbaka yagamba sallallahu alayhi wasallam, eno neetiisa nnyo, yagamba nti akthar man yamutu min ummati, abantu abasinga okufa ennyo mu bungi mu umma yange eno, ba'da qada'i llahi wa qadarihi, ng'oggyeko okusalawo kwa Allah n'okugera kwe, bafa bil aini, bafa kiiso. Yo hadithi ya Bukhari mu kitabu kya Tarikh al-Kabir, era Sheikh Albani yagamba ntuufu mu Sahih al-Jami' namba 2217. Ng'oggyeko okusalawo kwa Allah n'okugera kwe, ajaali ezisinga okuba abantu ne bafa biisu, oba bafiiridde mu accident oba ndwadde endala, kitegeeza abantu bangi nnyo bafa ebiiso. Naye ekiiso ennyejjanjaba yaakyo kuleeta adhikaari ennyo, n'ekirala bw'omanya akikukubye na kozesa ku mazzi g'akozesezza, oba agatawazza kagafunyeko buzu, oba aganaabye agasigaddewo naawe ganaabyeko, Allah ekyakiyisaako mu maanyi gali ag'ebyomwoyo, amaanyi ago ne gatakukosa. Tobuuza nti kikola kitya, obujulizi bwe buli nti kikola, bukolanga bw'otyo. Mpozzi ekirala nga tugenda okuva ku nsonga eyo, tugende ku musomo oguli maini, eddakiika zino zisigaddeyo 2 bye mbadde njagala okubasomesaako, kambabuulire emitwe gyabyo ku musiraamu byali badde alina okumanya nga tannaba kusomerwa rukuya. Tokkirizibwa genda mu kkanisa bakusabire, kati ng'oyo Gumalabi yagenzeeyo ayagala okumanya obujulizi bw'obulogo bw'oyo gye yalaze, nze mbulina biidhinillahi taala, ate nennyini kyaki eyo akimanyi obujulizi nti nze mbulina Nuhu Uthman, mbulina nti musajja mulogo era akozesa majini. Temugendanga mu kkanisa basabira, temugendanga mu kkanisa kubasabira. Ekira tugendanga wa mulogo akulogolole, ekiyitibwa nushra. Rasulullah yabuuzibwa nushra kye kiyitibwa okwerogolola, n'agamba nti hiya min amali shaitaani, kikolwa kyaki? Kikolwa kya shaitaani. Kiri haramu genda mu bakubi b'ebitabo, abo tujja babulira ebitendo byabo mu bitegeere bulungi. Tugambe kiri haramu genda mu kkanisa bakusabire, togendangayo mu kkanisa bakole ki? Bakusabire. Waliwo amalagala ag'obuwangwa ge bakozesa mu kujjanjaba nga si mabi, ne wabaawo n'amabi, amamenyere y'amabi mu bufunze. Omuti gwe bayita omutawunu bagukozesa mu kulogolola, makulu mu kugoba eddogo ku bantu. Omulamula lwe luwaanyi, omuleeta, omulanda, omukakala, ssekabembe, akava magombe, olusika, akabalira, omukaabiira, omulanda, omututula, olumanyo, embagirawo, sebazingankata, nkottogedde busa, katazunza njuki, namuli kasinca, namuli katinsanje n'emirala. Obwogendangewo omuntu n'akuwa eddagala eryo tolikkiriza, wabula lisobola okuba nga lijjanjaba endwadde endala nga ssenyiga n'ebifaanaganako bwe bityo. Kibwe kifunako obukakafu likozesenga, ne bwakugamba nga nti lino likola kino likola kino, ng'ate lyabalogo, amazima libaamu olusitaani. Mulimu eriggibwa e Tanzania ng'omudoli, mukerenke, bodamu, kabakula n'abalala n'emirala. Egyo nagyo bwe mugendanga e Tanzania ne bagibawa ng'ate mumanyi balogo temugikozesanga. Naye yenna alina obujulizi nti eryo lyemmenye lisobola okujjanjaba enzijanjaba endwadde ey'omubiri oba kale ya shaitaani nga naye teriimu kuwanuuza, tewali kabi kukozesa ddagala erifaanaganako bwe lityo. Amajini lwaki galumba abantu? Gayinza okukulumba ng'ologeddwa bulogwa, oba okwesasuza ng'olina kye wagakola olumu mu butamanya, oba ekirala nga gaagala okukuseereza nga gamanyi ono bwe tunaamulumba tajja genda waaba waalimu bamusomere, wabula ajja kuddukira mu balogo. Mpozi kino kikulu nnyo. Amajini be gakosa si be boonoonefu bokka, n'omulongoofu ejjini lisobola okumukosa. Ani atamanyi shaitaani ngeri gye zaakosaamu
nabbi Ayyuba alayhi salam Qur'an nga bwe kyogera anni masani ya shaytan binusub yalaja naga nti sitaani zinkutte ne zintuusaako obunafu n'okkoowa mu mubiri. Surat Sad. Nabbi sallallahu alayhi wasallam omusajja omuyuda yamuloga era eddogo ne limukosa abo bonna baali balongoofu. Waliwo ne sahaba Uthman ibn Amr ibn al-As yabanga asaala shaytaani ng'ejja emutabulatabula byasomye ng'abyerabira. Rasulullah n'amugamba nti sitaani eyitibwa bweti leeta isti'adha ofujje ku kona emirundi 3 era sahaba agamba bwe nakikola saddamu kiwulira. Sheikh Albani yali ayogera ku hadithi eno ya sahaba n'aga nti wa fil hadith dalala sariha mu hadithi eyo mulimu obujulizi obuli akati ala anna shaytan tisitani qad yatalabas bil insan ayinza okukwata omuntu wayadkhulu fihi nemuyingira walau kana mu'minan saliha niwabanga mukkiriza omulongoofu. Ekitabo kisilsila sahiha muzingo gwa mukaaga olupapula 12 we yakyogerera. Kitegeeza si kituufu kulaba munno alumbiddwa shaytan nogamba oyo no alabika taleeta adhikari, oyo no alabika tasaala jama, oyo no alabika mwononefu. Naawe gasobola okukwata mu ngeri ya kugezesebwa kubanga nagwo bulinga bulwadde omusujja nga bugenda okukola ki oguyinza okukwata oba ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Tukubiriza abasiraamu nti bw'obanga olumbiddwa shayitaani kisingako obulungi kwesomera kubanga bwe weesomera ojja kufuna enkizo y'okuyingira ejjana nga tobaliddwa. Gurupu 3 gurupu emu ey'abantu bagenda okuyingira ejjana nga tebabaliddwa tebasoose na kubonereza. Rasulullah yagaa nti walladhina la yastarqun nabo batasaba kubasabira ruqya. N'ekirina okwegenderezebwa hadithi eyo yali teraga tiwosaba bakusomera ruqya titojja kuyingira jjana. Nedda eraga bulazi tejjana ojja jjingira naye ng'omaze kukola ki kubalibwa na fayiro zo kutunulwamu. Oli ajaga nti kati Rasulullah ye nga malayika zaamusomera ruqya kitegeeza naye yabalwa oba anaabalwa. Rasulullah si ye yali asabye wabula Allah ye yazituma. Naawe singa olumba shayitaani nenkulaba nga zikkubye nenkusomerera nga sigwo ngambye ekitendo kiri ekyokuyingira ejjana nga tobaliddwa obanga ebirala wabyewala mu mazima mba sikikugjeeko. N'olwekyo kati nganze ndi seeka bano bannanga batudde wano baseeka nga shayitaani zinnumba nga ngende wa seeka nga nteekawo okutunti nsabira kiki simanyi oba seeka wange ono nina kwesabira kubanga kirimu okulaga kamaalu tawakkuli ala Allah obujjuulirivu bw'okwesigamira ku Allah ng'obwetaavu bwange sibuyisizza mu kitonde newankubadde tikiri haramu n'ekikendeeza eddaala ly'okukola ki ly'okwesigamira ku Allah. Oba sahaba baagala nnyo okwemalirira mu dduwa mu kweyambayamba. Olumu ne bwe yabanga ali ku nsolo omuggo gwe ne gumugwa ne gugwa wansi nga tagamba munne nti gumpe nga yakka wansi akole ki agwejjirewo nga tayagala kuyisa bwetaavu bwe mu kitonde. N'olwekyo eyeesomeredde yasinga. Weesomerera otya? Zedduwa eza bulijjo zedduwa eza bulijjo a'udhu kalimati llahi tamma min kulli shaytaani wa hamma min kulli aynin lamma eyo sobola ogyesomera. Bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini n'endala nga zigwera n'endala nga zimumanyi twaziwandikako ebitabo ne baseeka abalala muzimanyi bulungi. Mu kujjanjaba basiraamu waliwo abookya bannaabwe akabiriiti. Olw'okuba mufti we Saudiya kifulumyako lajina daima kakiiko akafulumya fatwa mu Saudiya kakifulumyako fatwa tokkirizibwa kwokya alumbiddwa majinni muliro mu kyewale. Bangi omuntu bw'amanya nti ejjinni limwambadde kawompo ku kagere takyalina feelings limwambadde addira akabiriiti n'amwokya ku nnasu oba ku kigere. Sheikh Ibn Baz yakigaana ne lajina daima fatwa ya 7571 okuba emiggo omuntu alumbiddwa shayitaani. Ibn Baz ne akakiiko akafulumya fatwa mu ggwanga erya Saudiya bakikkiriza naye baagamba nti akikola ateekwa kuba mukugu kubanga oyinza okusitula omukono n'okuba ejjinni ne libuuka ku mutwe gw'omulwadde. Akanya kugamba nti seeko nkuba nga gw'ogamba jjinni lye liraajana so nga okuba ki muntu. N'olwekyo oteekwa kubanga oli mukugu. Obukugu obujjawa oyinza ogakamwe ku mazzi anywe bw'olaba liganyoganya oba nga likosebwa ng'omanya lye liraajana. Naye bw'onaalabanga muntu agamira enkuza agamira ng'omanya nti ki. Naye n'amajjinni mazibu mulimu amalwanyi g'entalo nga liyinza okumira olwejerwa rukuya naye likulemesi n'oliwa ne linywa n'okukomba ne likola ki. Sigamba nti terikosebwa gwe lyongere bwongezi naye tokkirizibwa kukuba nga tolina bukugu. Tuvuddeyo bulungi.
kyetwagala okumaliriza n'ekyo nti lwaki olumu abantu Allah n'atayanukula tusikenga hadith nti rukuya nayo dduwa abantu balowooza nti rukuya kibanga bukwata akabiri kinosaza mu ssubi omuliro ne gwakirawo bw'osomerera omuntu ng'aga tiseeka amajini nga tegoogedde seeka amajini nga tegagenze etegoogedde lwakuba Allah kyayagadde tayagadde osinkane mulabe gw'otalaba. Rasulullah yatuga nti la tatamannaw liqaa al-adu, temwegombanga kusinkana mulabe naye gw'ate ogamba nti nga teriyogedde obadde oyagala musisinkana. Waliwo Allah lwasalawo nga seeka ajja okukusomera amajini ne gafuna entiisa ne gadduka ne gagenda nga tunaagenda okukusomerera ng'oli mubiri mwereere, ekyo kiba kyengera kinene okusinga lwe ganaamanya nti ne musabo ne gavaayo ne gagamba tugende tupambane n'oyo omulaba ayagala okukola ki otweŋŋanga. Ekirala enzijanjaba eya shariya mu bufunze bwayo eriwo eti bulumbwanga shaitan manya nti Allah kyakugeredde kozesa ayat qur'aniya aya za Qur'ani mulimu ez'enkizo qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas ezo za nkizo, mulimu ayatul kursi ya nkizo, mulimu suratu al-fatiha ya nkizo, mulimu aya ebbiri ezisembayo mu Bakara za nkizo. Kusoma kawange kukyakomye ezo zez'enkizo ezisigadde kujja ng'ozirinako obujulizi bwonna w'oba oyagadde w'oba osoma. Ensonga lwaki Aisha radiyallahu anha Rasulullah yajja waali nga waliwo omukyala amujjanjaba naye ng'akozesa habo tusale yamugamba nti alijiha bil Qur'an, mukyala wange ono mujjanjabise Qur'an. Bamanyi baagamba nti yamugamba nti suura gundi oba suura gundi, nekiraga nti Qur'an eyo naki Qur'an eyo naddagala naye mubaamu aya ezaki ez'enkizo. Abamanyi baayongerako aya ezaali wakati w'okukontana wakati wa Musa ne Faraawo. Saharu a'yuna nnasi, baaluga amaaso g'abantu, wastarahabuhum, ne babatiisatiisa, wajaa'u bisihirin adhiim, ne baleeta eddogo ddene. Innama ji'tum bihi sihiru, bye muleese eddogo, inna Allaha sayubtilu, Allah ajja ddifulula. Ezo olw'okuba zaali wakati w'okukontana wakati wa Musa ne Faraawo, ate Allah n'aziyisizaamu, Musa n'awangula. Abamanyi bakubiriza ti n'ezo ziba nnungi ne mubanga muzisoma, naye ekitundu kyonna ky'oba osomye mu Qur'ani tekirina buzibu. Kivula ni Abu Sa'id al-Khudri bwe yajjanjaba yabojjebwa omusota teyamala kubuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallama obula yasoma busomi al-Fatiha. Yasoma al-Fatiha nga yikwazimbidde nti nsoma Qur'ani. Rasulullah n'amugamba wama yudrika annaha ruqya, wategeeredde ku kinti al-Fatiha ruqya. Yategeerera kukuba nti Qur'ani ruqya. Nekira surat Bani Israil aya 82 Allah agantu wanunazzilu min al-Qur'an, mu Qur'ani twagisaamu ma huwa shifa, ekiwonya wa rahman lil mu'minin wa rahmatul lil mu'minin, n'ekyokusaasira eri abakkiriza. Allah agambye Qur'ani yonna n'ekyokkirizibwa okusoma wonna woba okoze eki woba oyagadde. Ekirala waliwo ensoma eno ensomerera y'amajini baseeka baagigaana. Ensomera y'amajini ey'ekikungo eba etya ng'abasoma baseeka balinga 10, either ekitundu basoma kimu mu Qur'ani oba buli omu asoma kiki. Ono asoma al-Fatiha, ono asoma Falaqi, ono asoma ani bakiyita al-qira'a al-jama'iyya, ensoma ey'ekikungo. Basheekhe bagamba nti mukhalifa lis-sunna, ensoma eyo eyawukana ku sunna. Kyanjawulo n'okusomerera abantu abangi, ekyo tekirina buzibu, naye ate okugamba nti mwabasoma nga muli bangi, ekyo kyawukana ku sunna. Nekira baga nti al-iqtisaaru ala jihazi al-musajjal, omuntu okukoma kukozesa ekintu ekiri recorded nga cassette oba audio n'ogissa ku kutu nti ruqya, bagamba nakyo si kituufu. Lwaki? Newankubadde by'owulira Qur'ani naye yishtarat fi ruqa, akalombolombo k'okusoma ruqya an-niyya, oteekwa okuba ng'oleese niyya. Wahiya gairu mutahaqqaqa fi al-musajjal, so nga mu kirikoodinge tekiyinza kuleeta niyya ate nga naye yagisoma si ye niyya gye yakola ki. Ojja kufuna mpeera za kuwuliriza era kikendeeza ku shayatini naye nga tekikubirizibwa kubanga oli kyakola ki kyakola. Kivuddeyo bulungi. Mpozi katubalage ku ebitendo kw'osobola okumanyira nti ono mukubi wa kitabo. Omukubi w'ekitabo tekitegeeza nti awandiika ebitabo nga bino baseeka baffe bye baakola ki bye baawandiika. Wabula omukubi w'ekitabo ye mulaguzi,
ye mulogo naye nga yeerimbise mu Qur'ani, nga yeerimbise mu ki? Yeerimbise mu Qur'ani. Obumu ku bubonero oyinza okumanyira nti yoyo bye bino. Bw'ogenda waali akugamba erinnya lyo gwani, baseeka bagamba tewali kakwate konna kakumanya linnya lya mulwadde na kuwona. Nze bw'onajja ne nkusomera Al-Fatiha nga simanyi linnya lyo, nga Allah agamba olw'okuba totegedde erinnya lye n'olwekyo okusoma ku kyamu, nedda. N'ekyo oli bw'akubuuzanga erinnya tandikanga okulabuka kyonna ayinza okuba nga muki? Mulogo. Ekyokubiri, ayinza okubuuza amannya g'abakadde bo, yene ennyanjula y'abakubi b'ebitabo, kitaawo yaani, nnyoko yaani. Ekyokusatu, ayinza okukugamba lw'onaakomawo oba bw'oba wamukubidde essimu nti ogenda gy'ali, ajja kugamba leetayo akagoye konna oba ka vesiti oba okasale ku lugoye lwo okandeetere, ng'oyo maya muki? Mukubi wa kitabo. Ekirala, ajja kusaba ekisolo ekya kkala ey'enjawulo. Ayinza okugamba njagala embuzi nga nzirugavu, njagala enkoko nga mmyufu, n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Ekirala, bw'anaasala kyasaze omusaayi gwakyo ajja kugulembeka. Olumu agulembeka ng'ayagala kuguwandiisa by'ayagala okukuwa wejjanjabise, kubanga edda baakozesanga misaayi gya heevi. Naye baalabanga kigenze wala ne baga katukozese waakiri emisaayi gy'ekyo kye tuba tusaze. Era n'abamu bwe baalabanga kigenze wala ne bagamba tukozese ekkalaamu mmyufu, tukozese ekkalaamu mmyufu. Era abalogo bakozesa nnyo ekkalaamu emmyufu eyeefaananyiriza omusaayi, abakubi b'ebitabo, era mu kulwo balaba nti babenga abawandiisizza omusaayi. So nga shayitaani bagamba nti bwe muba muwandika muwandiisenga musaayi, yalina ekigendererwa nti bwe munaakwata omusaayi gw'omukyala ali mu haidi ne muguwandiisa aya, mujja kuba muŋŋondedde nnyo, mujja kuba mujeemedde Katonda wammwe, nze awo naasobolera okuba nga nkola ki? Mbaweereza. Ekirala, akuwandiikira ze bayita entalasimu. Entalasimu ozimanyi Sheikh? At-talasimu, entalasimu mu Luzungu baziyita talismans, oba talisman bwebeemu yentalasimu. Entalasimu yefaanana etya? Akuwandiikira obugambogambo bulinga bwa Luwarabu, bulinga bwa Luchina, naye nga si Luwarabu si Luchina. Gwata atalina kyamanyi nga nseeka olaba yawandiiseeko Oluwarabu yiino aya, era waliwo yagambibwa ozze wano naye wali ogenzeeko ewaseeka yenna okujjanjaba nti ye yakuwaaki, yampa edduwa zino, nga zonna ntalasimu. Akubyeko ebyefaananyiza Kaaba n'emizikiti, byawandiise si basimala si Ayatul Kursi, ne tumugamba lino ddogo, badde saagalaga nti paka twamugamba nti kakati bino byokye, ate n'atya okubyokya. Tomukwasa kifuba bambi, kubanga omujjamu mpolampola okutya nga Sheikh bwe yatusomedde wano. Allah yagamba nti fala takhafuhum, temutyanga ebyo, wakhafuuni, mutyenga nze. Makulu omukwata mpolampola n'avaamu okutya. Ekirala, wolabira omukubi w'ekitabo ayinza okukuba olupapula nga luliko busikweya. Busikweya obwo mubwegendereze nnyo mu mpapula ezibaweebwa nti kuliko aya oba mulimu kintu gondi. N'ekirala, asobola okugamba weesamba abantu okumala ebbanga, n'agamba nti bino byenkuwadde n'eddagala olina okwesamba abantu ng'obeera mu ruumu yo kumala ebbanga bwe riti. Mpozzi n'ekirala, ayinza okugamba nti bino byenkuwadde genda obiziike mu ttaka. N'ekirala, ayinza okugamba empapula zino zenkuwadde genda ozeeyoteze. N'ekirala, ayinza okugamba ebibadde bikwatako nga tonna bimugamba, ng'omanya nti amajini ge gaabimugambye. Kati ng'oyo Kakande eyagambye tobeera awantu gundi tiwaliwo malaalo, amajini gaba gakoze dda save, era oyo bwe mubanga mulaba ku TV amajini gaba gamwambadde dda, era ge gaba gwamwogererako, era naye akimanyi. Bw'abeera mu normal senses n'awulira kaali ku lukooda kano, amanya nti mutuufu oyo yangwamu. Ensonga endala,
omukubi w'ekitabo ayinza okukubuulira ekikuluma nga tonnaba kukyogera, oba wakatuuka n'agamba owange si ndabaana yekuluma, n'ogambira ddala nti wallahi wenzize watuufu. Kumbe olumu eri gye mwasoose okutuula mu luggya nga mwogera nze kino kyekinnuma, aba yabateze dda amajinni gwe mutakola ki, ge mutalaba. N'olwekyo obubonero bulaga bukubi b'ebitabo bo bungi. Pozi n'akamu naye nga si kankomeredde, okubanga si musunni. Ensunni bwe nga nti si musunni muba mumanyi kyentegeeza, kubanga waliwo tugamba nti ono musunni nga tutegeeza nti si mushia. Naye ate ne mubasunni ne tugamba nti ono musunni. Kati mu basunni ogambye ono musunni, ate ne tuleka abasunni abalala. Awo bwe tuba tulese nti basunni balala, edduwa zaabwe zirimu akabuuza kanene. Mu butuufu batera okukola ebitakola ki, ebitategeerekeka. Obwo bwe bumu ku bubonero obulaga nti ono mukubi wa kitabo era gyendaze wakyamu. Munansonyiwa omusomo gwo gwampeereddwa enzijanjaba eya sharia n'obubonero oba ebitendo by'abakubi b'ebitabo. Naye nga ndabye kisaana obbabuulira ebikwata ku majinni era mbireseeyo. N'ekyokubiri, biki bye waalisaanye okumanya nga tonnejjanjaba oba nga tebannaku